wewe kumulya kumbele. Sikuwulira. Mpase towulira. Kale. Sinyate. Ebyo mbikola. Obikola? Amina. Mali bale nabwe nagambye. Abenzo kade wange busatu. Busatu. Kade busatu. Ngakuwa mumbanda. Tekuli sente. Tekuli sente? Bazisanzeeko. Kale ndowooza osobola okukozesa kange kano kakawanawo. Okubireko kuliko eyatayimu. Kuliko eyatayimu? Nyiga okwo ennamba. America. The Jennifer, najja Kampala kukola ssente. Mama nyawo nonze nkyapa mu linnya lyange. Gaya ye mugamba ludde nze Jennifer gamba ludde mukisa ogwaffe gwa luzaali. Kati eno egenda gula obusawo bwa seminti bwe simanira muwendo. Vaamu anyambye kamu asatu kamu kitundu yonna ze najjamu ove. Ate buno bukabiriiti ensiga zaabo kamu. Kijja kunkolera hawe. Ono kamutunda nabo transport atwala mu kyalo. Akasimu kange kawona watwadde kakibanayo badda mmanyi nkiseemu.
Nabbosa, tulebe ku mmere y'enjala enzita. Tulebe ku mmere. Abantu lwaki oyagala okunfuukira ekizibu? Nteeka pi eno osaba mmere abantu bafuula mukozi. Bafuula mukozi. Abakazi bonna abafumbire mu mayumba gaabwe, abafumbire babbaabwe n'effamire zaabwe. Abangenze bakazi bali. Nze Nabbosa. Nkola buli kimu. Nyengoza engoye n'enzaanika n'enzaanula. Bw'eva ku ngoye n'enfumba. Kati wadde oyagala engoye bw'omala okuzooza n'ozaanika nze nzigye. Kyentowooza. Nze nange nkoowa. Siri mukozi wange. Bw'oba wino oyagala okuliira mu budde, tuno omukozi okole ki? Omuleete mu maka gano afumbe. Yalabye enkooye, nkoze enkooye, nsasuddwa ki? Ndeeta omukozi. Nsasuddwa ki? Wano walutuwa walina kawalaku n'okanzirusa walaba ngenda kassa emirimu. Namutuukako. Si gwe kimutuusako. Lwani kimutuusaako? Ani emusamba? Nze namusamba. Okukasa nze namusamba. Namusambako. Yaba wandirabye nti omututte. Lwaki toleeta kali katooke? Kali akalina obulamu kukalamu nnyo. Sikakufa kati. N'okaleeta kati naye ngakola emirimu. Naye wano nsinga ngoye nsaba mmere. Nze nina emikono emeka. Nabbosa njagala kyaffe. Sekirimu. Nenkola wano nkola okuva ku makya. Ne buzibanga enjuba nenkola buli kimu. Nenkoleza nengolola. Buli kimu kiri ku nze. Oyagala nkuliise. Buli abantu nsasula mmeka. Kati olwaliro sijja gifuna. Kale n'ensi yonna ekwewuunya. Singa okimanyi. Ensi yonna ekwewuunya olaba n'onaakutunuulya ndala kyabutiranga oba kino kiki kyetu. Mmwe mumanyize mugambye sijja gifuna. Ojja kireeta. Sijja. Kati kola ky'okola sijja. Tukola bwetu tujye lwaki nkukaayo. Kakati bw'oba oyagala okulya emmere. Enjala ekuluma. Ekutte buli bubi. Kwata ssente ompe ennyama. Nfumba olye. Bwe kiba kigaanye tugisiibe. Ennyama yaki ng'omuntu bw'ofe weebuli? Bintu ki? Mugeni wange twamugula gwe tuteeka okulya. Mbate kati tufuna nnyama yaki. Ulira wagezeera abengi bakebeewe. Naye gwe oli musajja mungi. Mbuuza oli musajja mungi. Tulidde mukene okuva bwe twajja wa. Tetumukyusangako. N'olya mukene. N'enviiri zitandika okuwunya mukene. N'oyita kuba wano ab'emirirwano bonna ne bawuliranga mukene bwawulya. Oba okyamusiika ne bagamba ggalawo ennyumba. Nzoloza sikola kuswala. Ffe tugenda kubeera mu maka agaamu. Oba ffe tulina amaka agaffe. Kati nno olwaleero. Bw'oba onjegaza eddembe. Oba kale bw'oba oyagala okulya. Kwata ssente ozimpe ngende nkula ennyama. Bw'oba toleese ennyama sigenda kufumba. Ojja kufumba. Sijja gifumba. Bw'obanga ggwe omukazi mu maka muno era ng'okimanyi ggwe omukazi wange nga Johnson ojja kufumba olinga. Kugambye sijja gifumba. Kwata ssente ompe ngende nkula ennyama nfumbe. Ekitali ekyo sigenda kuddamu kufumba mukene. Sigenda kuddamu kukwata ku mukene. Nange enkoyo okunyanga mukene. Njagala nkunyanga bakazi bannange. Naye nenkunya mukene. Ye mbuuza lwaki tobanga basajja banno? Mbuuza bo balina emigulu emeka balina emikono emeka. Maama nnekamatte n'afumba ennyama. N'afumba ennyama ku lusooka. N'afumba ennyama ku ssande. Buli kanaku nga balya nnyama. Oli asembayo oli taata seeki. Basiiba ku nnyama. Naye ggwe wabaaki? N'otuliisa mukene ebbanga lino lyonna. Olwaliro sijja gifu. Lwaki togenda n'obeera wabaniiga? Lwaki togenda n'ofumbirwa eyo? Obanga oyagala nnyama. Ofumbirwa nnyama wano. Kati kibi kyemba nkoze. Kumanyira mukyawo okwoyogeramu. Okugamba nokwata ssente ogenda ompenge n'engula ennyama mba nkumanyidde. Otegenda kubaawo. Bw'oba oyagala genda ofumbirwa eyo. Nange sijja gifumba okugyamu ng'ompadde ssente. Sijja gifumba okugyamu ng'ompadde ssente. Sijja gifumba okugyamu ng'ompadde ssente. Tuyingira omusajja omukamata. Njagala okulya ennyama eno. Ate njagala mmere kati. Sijja gifumbayo. Nsanga ebintu bizijja gifumbayo. Kasobola obeera omujembezamu. Fumbirwe nongeye kukulenya. Wewe wakumanyia. Nimba nene
nkole buli kimu noonya ssente gira tenjagala tukyusa obulamu ng'otali kunsigalya Baguma ekoma oluvannyuma lw'obulango buno. Top TV, enjoy. Top TV, enjoy. Nange nkomye okunyanga mukene. Njagala kunyanga bakazi bannange. Naye nekunya mukene yembuuza lwaki tobanga abasajja banno. Mbuuza bo balina emigulu emeka balina emikono emeka. Maama Nakamate n'afumba ennyama. N'afumba ennyama ku lusooka. N'afumba ennyama ku Sande. Buli kanaku nga balya nnyama. Oli asembayo oli taata Seeti. Basiiba ku nnyama. Naye gwe wabaaki. N'otuliisa mukene ebbanga lino lyonna lyonna. Olwaliro sijja gifu. lwaki togenda n'obeereyo wabaniika lwaki togenda n'ofumbirwe obanga oyagala nnyama ofumbirwa nnyama wano kubanga Ati kibi kyemba nkoze. Kumanyira mukyawo kwoyogeramu. Okugalamu nekwata ssente ogenda ompenge nengula ennyama mba nkumanyidde. otegenda kubaawo bw'oba oyagala genda ofumbirwe Nange sijja gifumba okugyamu ompadde ssente. Sijja gifumba okugyamu ompadde Nabbosa ssente. ojja gifumba. Sijja gifumba okugyamu ompadde ssente. tuyingira omusajja okamata Nendeka kulya ennyama leno. ate njagala mmere kati Sijja gifumbayo. Sijja gifumbayo. Nsagala ebintu bye sijja gifumbayo. Katonda beewo nyamusamu. musajja wannakamate musajja fumbaavu genda ofumbirwe oba gyoyagala oba wafumbirwa ennyama naabo genda ofumbirwe nolya enkoko n'ennyama wakumanyire ngene nkole buli kimu noonya ssente gira tenjagala tukyusa obulamu ng'otali kunsigalya Enkoko nagisaze n'engitema. Etayina magulu nti ebuuse n'evaamu. Ki ekigenda mu maaso wano? Nantoni tebali. Abeeru. Ebaleko ssebo. kale bambi nayekibu Kakati nze abuuza
ndese enva zange ku kyoto mbadde nnyinako gyendazi n'engomyo sizisanze eri oba olinako gwe walabye ng'akwatamu kubanga nasaze enkoko nampa nsanzemu ekifo eki kimu bwe kiti bambi sina gwe naalabye kwanza obwedda ndi wano munda sinafulumayo no sina gwe ndabyeko ate ate muntu kyayinza okujja wano ku mulirwano wenyini ate najja najjawo enva za neiba munnange nsanzemu ekifo ekyo tonafulumako wadde okulaba oba waliwo asaba sinafulumako bwera kale mpulira nga binnyiye enva zange muntu kale ekisigo kino kintani omuntu nkusoka bakanga akanukindiyeko obulungi naye olinaava eri oba pusi oba muntu simanyi Nabbosa mbuza akanyanya nsiike bulungi akava kazitowe enva zange pusi ndaba kale tabo enva zange kale akasente kange Nabbosa ovaawa wanje ovaawa nze ati bwe tubadde wano kwe kugamba nti kankole ki kaŋŋendeko ano mu kayu era mbaddeko eyo mu kayu gy'ovudde ng'onyereketa bwoti n'amasavu kakazigo ka mwana njagadde nkole ki ate neesiigeko mali nali nakawanika wali mu kayu kati bwe wamala omulongoosa akabina kaba kageze okimanyi nti neiba ava wano agabi bava mubbira nkoko ye enkoko olina kuwaalabyawo omuntu yenna ayisewo oba ayinza okuba nga yakutte ku nkoko y'abaani sijja kulimba nti nina gwendabye sirina gwendabye sirina gwendabye Nabbosa ng'omunyeko anti bwe tuvudde wano okuyomba laba ate bwe ntulako wano okulina n'akasepiki kaki kamulirwana alabika oba yafumbye enkoko oba nnyama sibitegedde naye kwegamba alina engeri gyali akabisse omukka gwonna gugwera nti ennyumba zaffe naawe osimanyi kati engeri gye mbadde enkalinaanya omukka gwonna laba bwe gukuba nga guzze eno katonda wange naye nga alabye enkoko ye bagitutte naye nga muntu kyoyo ayinza ate okutwala enkoko ya munne tufu nange neewunyisa mbeera bweti ng'alabye mukazi wattu abadde ani oyo maama nakamatte oba oli asembayo eri bw'obadde otuddewo akawoowe kavudde akakugwiridde Nabbosa nfumbire kaŋŋende nkole kale kakati nze mbale gamba enkoko gireke kanfumbe mukene sirina buzibu tufumbe mukene enkoko yo wegenda okole tugireko olwaleero olwaleero tugireko enkoko kanfumbe kamukene ojja kusanga n'emmere eyidde tuuka bulungi mwabi owange era tulabire emmere ojja kusanga eyidde
Sasulira kati ogana kuita wanze noli najja usi ojja kudda busi eba mali onkoze bubi sikoze bubi na mama onkoze otya bobi bada abasikadde akamonde so weka mweyo Bas. Akamonde. Abanaja akamonde. Akamonde. Bagenze kufika wano naye n'omusulo gugaanye mbadde zizafiti nenkulaba ngaoliwalipo ziwaddamu mbadde nzekula omuwonde bwamulangira ate omanyi bweze bwetinga bwemulabyawo nagamba nkangula wano kunaala mukamewa abantu mbadde ntibagala bulungi ate nze obange buweddewo nandibadde kubona nti wange mubakwatamu olina amagezi kikyoyokera nnyo kakyoyokera nnyo kati okendagenda buli muntu ngaomulaga tuli kamonde tutunda kamonde era tuluyimba omonde kati mukamonde tutunda sebo sosonya wefuge ani mukamawo mukamawo kati lwaki omuwadde kubuwu kubanga nukwata mubuwu anti zobange wadde buweddemu kali kanzije sebo tukyana muganda wange sosonya nsebo omanyi ennaku zino banayo omusana kulina engeri gye gwaka omusana gwaka n'owulya ng'olususu lwonna lukuluma nga gukulukiza era leero ndowooza wendabye kadde akalungimu ate nekyabanaye simanyi oba gweyo oli otya ebane ensi nnaku zino etabuse ensi eyo kyeringa muliro ekuba ensi ekubye emakasi mutufu ensi yekubye ensi ekubye njiraba ekubye naye nkola kyonna ekisooka okulaba nga nkyusa embeera kyonna ekisooka olabika kyokutta obutereere naye lwaki osobola okugamba nti otunda obumonde kirina buzibu ki gweomanye amaka omanye abantu baleka beega omutunda akamonde
ate akamonde kotuna mpulidde ogamba kamo kesolo mpulidde ogamba kisolo kakamondo kamanyi akamonde katambula ate akamonde katambula muko akamonde katambula nange negomba nnyo okulya akamonde njagala nnyo akamonde bantu bangi bagala obumonde bagala nnyo obumonde kati simanyi wakiwoga nti okuswaza okukola ki nze nkulabye oti ngudduka ku ggaali naye tuddamu kunziruka muganda wange kituufu ondanyi okkiriza kyenkulabye kituufu nze abaddewo naye manje kituufu kumanyi nga omuntu bwe yali ali bulungi naye ate ate nebakusanga kabadde mpulya nga nswala muli naye muganda wange agenda kundaba ntya kitegera muganda wange tuddamu kuswala akamonde akamonde tekaswazi akamonde ate emmere oli omuntu atalya mmere ate kalungi nnyo abantu balwanira kalwanire kalungi ate ekyo kivubuka kyali kisoosonye kimanyi kiyimba akamonde kiyimba nawe olina okuyimba nate tayimba ate ono omwana agenda gitikiyo olaba ayagala omanyi obumu ayagala nnyo okukola kansuke nkubuuzeemu oŋŋambye kalungi nnyo kano kalungi ono kisolo ne bwoba otunda chipusi bano simanyi bammeri tikayiikayiika kyekirungi kikalina kukaba kalungi kugaba kaba wamu nibamu chipusi katyakakasa ate ne butta okozesa mutono nze wesitasiya kwagala nnyo bummonde naye okanjagaza malirowooza kuba ntuseemu n'akaseere naye nziraseka esiye mbaze kati lwaki tompozeeyo ku kamonde tekirina buzibu tugibinkafunikivubuka kino kisoosonya kyogera esoosonya kayumba wolengera wali kali eriko olengera paka wali kagamba nja papa kumukasimo akaseba ekindi twayogeddeko mufulabe ekirinya so ate ekirinya kikuzaalibwa teeka mayanja oyongereko ddala wali omalire ddala eri wansi kamuka eno saidiza no wansi sisita okusinzira nti babapimira olwagi we watwalimiridde wali tukali wayimiridde erika pakano wansi then wano newayimiridde omwana neri waggulu erigibwegenkana sisita kati mukama ettaka lyetukoleseko lyenyo kyapa wekiri tutubuza desimolo 24 sente mukama waffe yatusabye yayagala milioni 3 emukati nze ndi bulooka mulina okutula wakati ne mukama wange nakulaga ebyapa ogenda obekenenya nemutula ku meza naye mukama wange tali wala naye naye ano ne fotokopi n'okusinza ku kifo nga wakirabika naawe okirabidde si kibi tuliranye wali ennyanja n'obuzinga apartments walungi nnyo ate wano wabbeeya wano ekitundu kyakuze nnyo wano eri munyonyo wano kibuga kumpi wano mu kizungu waggulu so kifo si kibi yadde nekibi nange ndabyewo nensiimawo walungi nnyo nnyo newoba ofunyemu okutya bali bazisobola buuzaako tomanya munayinza okweraliikiramu newabuuzaako newakubuulira ekituufu era nekyapa nabadde empiseko ne fotokopi yakyo eri wano yenyabo naye akasente kangi nnyo tugenda kunsalira akasente okusinda ku kifo valide kirimu nedda kusinda valu y'ekifo kasente keeko kusinda ku valu y'ekifo emabbali kale kati tujja kwogera terujja kulemererwa terujja kulemererwa kanalako fotokopi yaba kati so ogenda mu office netuula kati kimaliriza mu office eya taba kutya kwonna
buli kimu kiri mu mannya gange mu makubo matuufu buli kimu weekiri nnyo tugende mu ofiisi twogera